Mheshimiye Aleni wa miaka 19 yasangiddwa ngatiddwa mu bukambwe ku kyalo ndi lewerwo. Ekisangibwa mu ggombolola y'e Mawanga ekibuganga kigambwa nti yabulakulwa kusatulwa wiiki eno ng'avaka Sikembaga akateekebwa ku kitundu. Netuddayo waka. Twaddayo. Netulowooza nti naye ajja kujja naki ne bane. Tulowooza nti ajja kujja ne bane ne ntwala muto wange omulenzi ne ngende waka ne twebaka. Taata w'omugenzi Luzindana Samuel ne mwannyina Ntambazi Emmanuel bategeeza nti bamunoonyeza nga talabikako nga kibabuuseeko okugwa ku mulambo gwe nga yattiddwa. Ngamba simi nitumulabye oba yeebase nitumanyi sobola kukola ng'omunyumba yeebase. Nagenze mu nimiro ningenda kulima n'enkumba w'amasaawa 8. Embabuza musimi ya 18. Ssentebe w'ekyalo Mwanje Geoffrey n'abatuuze abalala bateebeza okubanga waliwo bamuliisa maanyi abasoose okumusubyako n'oluvannyuma ne bamutta. Ono omwana ye ekigendererwa ekituufu tetunnakimanya naye nja okubaga Sseddubuto agaba amukozesezza agamaze omukozesa ne gasalawo. Poliisi eze mu kifo kino nekebera omulambo n'oluvannyuma ne kukwasibwa ab'oluganda okugenda mu maaso n'enteekateeka z'okuziika. Jimmy Ssemugabi yakusakidde gwe ku Lwabukedde TV.